abakungu bazabasize mu lubiri lw'omugenzi Tamale emirundi ku kyalo Kalagala egalisiza mu kyotera gyagenda okuziikibwa ku Sande bakeeredde mu Kasatiro ababbi abatannamanyika bamenya amaka ge agali okumirirwa muzaala ne banyaga ebintu ebyo n'ebyo mu nyumba okuli ensimbi enkalo z'abadde yalekamu bano batulaze kufuli yamenyeddwa ku lungi lw'amaka ngano emmanjulu ne bayingira munda ne bakuliita n'ebintu enokofulo yabaddeko li yamenye n'ayingira natwala buli kyayaga babamu emifaliso ekibadde kiteekebwa mu nyumba ya Tamale emirundi 40 ejagenza ekiro kyaleero n'ebiwandiiko bye wadde mu basinza bajajjaabe ebibbo baabikuttemu ne batwala ssente abafamiry okuli ne muwala w'ennamuddo Christine bategeeza nti okumanya ku kikula kino bategedde ku makya ng'abakozi kino bagiza abantu bali mu maka ewakitaka kumidde olumbe ne batwala ebintu byokuli omufalisa engoye ne ssente ebintu by'omu nju ebimu byatwalibwa ategeeza nti bo tebabbika era omuntu yababbye ebintu byakitere mu nnaku ntono ajja kubizza yeka kubanga bwabbye ffe tebakina ebisu gyabbifuna era ebintu bya muzeeyi ebatutte ebintu byaffe bijja kudda mu kiseera kino entanda omuna aziikibwa Tamale emirundi etandise okusimibwa ku kijiwe aziikibwa kitaawe omugenzi wana mirundi be tusanzeewo nga bali kumi bategeeza nti egenda kubeera 415 obwamu nga bakyalamiri ku ky'omugenzi kyeyalama okuziikibwa ng'ayimiridde kwe kusima empanvu bwete abali ku mugo okusima entanda bategeeza nti bina ebakola bagezao okutuukiza ebigao by'omugenzi byeyalaama mutuukiriza kiraamu tutuukiriza kiraamu ki kyeyogera bagambye nti amukwata ku nkumi n'ebitiibwa amaze kunywamu ku mwengo olw'okutuukiriza ekiraamu kuba tugamba tukuwonenga kaki yadde akayita kanayiro era buli muntu tunywedde ebika by'omwenge naye tuli ku nayiro keyayogera abakungu bazi buli lukya beeyongera kweyiwa omulombe ng'ebyokulya n'ebyokunywa babitenda olw'okuba omugenzi yalama nti abakungu baze balina okunywa ku bbiya omuntu basanze bakyebase olw'okugu banywedde ekiro amu ku lugalo lwa mirundi bategeeza nti si mwangu wakwerabirwa mu famiri yabwe kuba kijja kuba kizibu okufuna nadda mbigira ebye webuuzaako nagaakola bootebooti ekiroekinebki kalonzere okumira abataka bamulumiddwa nnyo wabula beerayikidde olwola bwa nnyina mulina matovu mirundi gwe boogeddeko nti Tamale emirundi yabadde amujjanja bingi okka ne bategeeza tebakoze ekisoboka okumugumya mujjanjaba ate bebatandise okugenda tolaba ekintu ekyo taata nga kizibu nnyo bulijjo omuntu okwayanira baana kukola ki ala boogedde ku mirundi ng'abadde omuntu w'abantu badde tumwagala nnyo muntu wakukyalo weewaafe azaali bwa Kalagala mwagala nnyo Tamale emirundi abadde mukwano gwange kyokikumenyamu ampa n'obutabo obuwerako era nayogedde n'akataba ako keyampa nga agenze ne pulezidenti Museveni muli wa John Bosco yakusakidde gulyen kulwabukede TV.